obwesedde n'obwesedde bw'abantu bweyeekasezi Lubaga okubaawo ng'abajulizi nga bagala n'abano bakuba ebirayiro ebikakasa obufumbo bwabwe. Abafumbo bano batuuse kasozi Lubaga ku ssaawa 6 ez'emisana wakati mu ssenyu ery'amaanyi okuva eri abantu ababadde babalindiridde okubalabako. Omukolo guno gubadde gwa byafaayo nnyo eri akasozi Lubaga kubanga n'omutanda Ssaabasajja Kabaka abaddewo ng'omujulizi eri abaana bano abasajja ku ddi. Abakungu okuva mu biti eby'enjawulo omuli Obwakabaka, abakulembeze ab'enjawulo ssaako n'ab'emikwano bonna beetabye ku mukolo guno. Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga yakulembeddemu okugatta abagole bano. Sakramento lwe mugenda okufuna nti bwanneema yokka neri batikka n'omukugu ekiragano kye mukuba kyakutuusa kufa mu ssanyu ne mu nnaku mu bugagga ne mu bwavu mu bulamu ne mu bulwadde. Ebizibu bw'okusomezebwa bwe kuba kuzze mu bitwale mu bifo ebituufu nazi kunedda bwabanga okusobagana kwonna ng'ensonga zimalirwa wassenga ew'omuku oba mu bazadde. Ate baboogeza okuva mu gavumenti zombi eya wakati n'eya Buganda baliko obubaka bwebasibiridde abaana bano. Mu buwangwa bwa Buganda obufumbo kya kitiibwa nnyo era bukwataganira ddala bulungi n'ennono ya Kereziya. Wasajja n'omukyala tubaagaliza obufumbo obulungi obulina ebibala. Oluvanyuma lw'abazadde n'ab'emikwano okusibirira abaana bano entanda, abagole basembedde ne bakuba ebirayiro byabwe maaso g'omutonzi ssaako n'okwenaanika empeta nti ddala teri baayo abaawukanya mu lugendo luno olw'omukwano okugyako Katonda yekka. Yange kukwasa mwannyinaze Nankya Marion Elizabeth mufumbirigane nga Kereziya Katolika weeragira. Nkufuna gwe Marion Elizabeth Nankya obiri mukyala wange kulaganya okwagala okunywererako bulungi ne mubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna z'obulamu bwange. Nkufuna gwe Dawudi Kintu Wasajja obeere mwami wange nkulaganya okwagala n'okunywererako mu bulungi ne mbubi mbugagga ne mbwavu mu bulwadde ne mbulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Munnange Elizabeth Nankya nkunaanika empeta eno otegere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Patiri n'ery'omwana n'ery'amwoyo omutuukirivu. Amin. Munnange Dawudi Kintu Wasajja kunaanika empeta eno otegere nti nkwagala era nja kunywererako okutuuka okufa. Ababiri bano omuzaana Marion Nankya wamu n'omulangira David Wasajja bagattiddwa mu bufumbo obutukuvu era ne batuukiriza ekyo ekigambibwa nti omuntu aliva mu maka g'abakadde be n'agenda afune munne bwe balibeera mu bufumbo obutuukirivu. Ababiri bano bagattiddwa
era nkakati bafumbo abawedde dini lw'okugattibwa NTV Ssaabasajja.